Nyongera tero kubaniriza akadde kana kanyuve nyogenda kubanga omanyira bifi ebifa munsike yo lugambo kwetore gwanga lyo nansenyans live oso kunfunira ku Facebook ngoteka mweli nyanyans live nota ndiko kubanga followinga atero so kugenda no likinga page ya fe ku Facebook eliko zavugide wane nyans live duza katutandikire wano. Wiki eno oluvanyuma lw'okubanga omusango gw'omuyimbi eyali omuyimbi w'eggwanga Moses Radio gusalibwa nga omukulu eyali avunaanibwa okubanga yeyamutta mukulu gwe bayita Troy yakakibwa oba yasindikibwa ku alimanda okumala emyaka kati 13. Bino byonna byali bikyali awo muganda wa Moses Radio mukulu gwe bayita Frank yavayo n'ayambalira mukulu eyali manager waba Moses Radio kosane yali producer gwe bayita Washington kati ne manager gwe bayita Chaga gaga nti Chaga ne Washington bantu babbi era ng'agamba nti Washington mukufa kwa Moses Radio yaliwo wabula yagana okubaako kyakola mbu yagana okutaasa Moses Radio olw'okuba yagamba mbu tasobola kuyingira mu ntalo obaolyawo zaate etandikidde kale nno bw'atyo n'aleka omukulu Moses Radio n'akubwa ensonga ekwatagana ku Chaga yagayo then ne producer Washington ebigambo byewayogedde bitandise okutambula ennyo nze byantuuseeko eno ku sauti gy'embeera ne banga nti wabalangidde okuba mbu babbi ezo virus eziri mu music industry kubanga tosobola kuba goal manager ate ekifo ky'okulwana ebintu bya booso by'omugenzi ate notandika notandika kusojjolamu ategeze radio babibba si nkozeseza ttaamu bintu naye era music nabyo biri part of it yes webanga tasobodde kuuma music kikira kyagenda okuuma nalengedde engoga nti ye producer Washington nti ate ye kyayitirira kyayitirira kitya ye bonna baayitirira producer alema okulwanirira Moses ebyaddala teyataasa Moze nga bw'onaatambula nekyaliwo n'olabanga waliwo ekiguddewo olina okumutaasa kubeera ku ludda lwe naye ye munnyini yaŋŋamba nze sobola kulwana ntalo zitali zange nwane bamishe banaalyaki yamwetamba ya era Moze aba akyali ku St Elizabeth nadda engulu asooka n'ava mu kkoma mbu bw'alaba Washington nga yali omu ku bantu abamuliraanyi namusindika eri Franka agamba ti ekyaleetera Moses Radio okusindika producer Washington n'amusukuma nga amaze okudda engulu olw'okubanga aga nti omuntu eyali abbye empeta ye ne sente Moses Radio ze yali ayina Moses Radio mbu yali tasobola kusanyukira kintu ekyo era bw'atyo bwe yakuba amaaso agasooka nga gakubye ku Washington bw'atyo nno mbu yamusukuma eyo sayini eraga nti naye mwennyini yali amumanyi ng'amanyi kikyali kyakisanyukidde kyali akoaa kwatusobola kukula naawe ne bankuba ddaladdala ng'oli awo nowooza nti kigenda kunsinisa mannyi kyokka amaliza ebyo nabyonna atwala ne sente yatwala sente za Moze radio sente za Moze gosubira Moze asobola okutambula n'atafunayo na sente nga talimunamu wadde sente 200 wadde 10 wadde gumu ezegeza yazitwali ali eri mu process bamukubira beba wakati w'omukuba oyo omwana ani yaliko ani Hassan yaŋŋamba buli kimu ekimugjako ne sente n'abikwasa Washington mbu ne Golden Link gye yali ayina mbu yagibu Franka agamba nti ebigambo bino byonna avuddeyo n'abyogera leeti olw'okubanga aga nti Washington y'omu kuba nti ali ku side ya Good Life abaliwo nga Moses Radio n'akubwa kale nno ekimuleetedde okubanga avaayo leeti kuba nti yali yeetaaga omukulu Washington mbu kibuto aveeyawe obujulizi ku nfa n'enzita y'omukulu Moses Nakintu gye eyattibwa eyafanga enaku z'omwezi zaali lumu omwezi ogwokubiri omwaka oguwedde ebintu bino ng'ate obyogedde leeti nnyo muganda wange abasajja abo ekizibu kyenagwako oba kyetwagwako kibuto ki Washington ekyo nga kyekimu ku kirina okujulira okubeera witness wabeera gw'okola otya omwata akingirawo oba olinda okuba kimu nekibyanga kiggwa yalinga yekka okuva ewaffe muti Good Life yeyaliwo yekka kali akana akalala yali akagobye nga kali mu motoka kebase
Franka agamba nti omukuru gwe bayita Troy Ononga yeyata Moses Radio yavayo nalimba koti nga gambu yete yaliko kwabo abata Moses Radio wadoboli ya omusango guno kwa msingisibwa ogwo kubanga yata Moses Radio mbutali mubutanwa kaendo avudeo na ganti nenda njini bala je bayita deba Moses Radio we yali okumuta avudeo omukuru gwe bayita Gesa we yagenda okola statement agenda nakola statement nga ganti Moses Radio yali oboli yao ayono nye bintu heranga mvuna na guwakono na bintu chokate mbukubajuli zibo nami vale tatekuliko yalanga Moses Radio ndi yali ayono nye bintu nesokera jala mchiba anga koti ekirizo mvuna kwa atabaibu atena alimba mvuna na kulimba wa antu koti autoba mazima wasegeza mtu wa baya gamba yetaba ko wadde kuba moze wadde kie yageza ko mutasa ate ko binaganti yageza ko mutasa no yamukuba nembo kutayi ugendele ba mvuna no kusoko kulimba koti ekegeza wali wo bulimba tokiriziganya na kulimba bungi nyo okay. Leo nzi wetu afuna ku moze mnange abali badde ku ruddalwe ko te twaliwo ate ya koti oyimanyi byenjogera manyo okuba naliwo inawulia awo kakati mnende tuna ogero kitu wamga tewali chakola na tewali wo chakola kuwanga wewe nyinyi ababara babuje zio kujeza soka waitress wengo umuntu soka webuze mozi yali anyo ya kunywa biva mu bara ya bwati bauza waitress bagira tewa jari atinga mukozi yali mukozi wao oyo egesa na nyinyi bara moze ba malomo kuba yaduka na ropa nti moze yamuita kwa nifati kumuliangu na agenda ku polisi na gwa file nga vuna na moze kwa sabi nturi nyamu bajuri zibo na wana kiri aga moze kwa sabi ye ya vii ya siza ati na agena na awa agena na awa ba nti moze ya vya siza ee au ono raba au unakulimba koti chitalo nyo chitalo dala ono yesabu kito.